Museveni okujja ko nga ne wayonka sengaawo njala kubuuza gwe n'abazungu bali abatwala bajjajja fani asinga obutemu ani asinga obutemu Museveni gwe n'abali abazungu abakwatanga bajjajja ffe ani asinga obutemu gwe akwata empiso enfuno zikuba abaana baffe Museveni gwe n'abazungu bali ani asinga obutemu ali mu kugema abaana baffe saazi na bakuba eddagala fu gwe n'abazungu ani asinga obutemu okukwata abaana babandi n'obajjamu enjala n'obasiba ani asinga ogwo obutemu Sigo yemusiga mumanyi kyegendo baviramu Museveni manyi kuno ku video kwoli Jenet kuno ku video kwoli Muhoozi kuno ku video kwoli kare kayekezi kayihura kuno kwoli kino kyemusiga mumanyi kyegendo baviramu omanyi omuntu obera awonga tosubira nti waliwo ekiyinza okutuuka ko nikikutuuka ko osoka newejjuka osoka newejjusa kikintu sewo nemwe mulowooza mututta omuliwo bbanga ki ene nsigo jemusiga mujisigira bani Natasho ina abana Dano ina abana Patience ina abana Wabogo ina abana Muhoozi ina abana Muhoozi nategeddeko mukazi wo Susan Richards ya from Uganda from that I'm mistaken ya from Izabana nentegera konti ne patience wa from Izabana bon destination obato ba Ethiopia if I'm not mistaken two weeks back and wakuba na missing information ojibagamba abana be mukukusa mulowoza jibali bana abera safe tri bana Uganda manyi apart from politics there is a reality what you saw is what you reap obukamba bwo muri so kuba bana baba abantu obukamba bwo muri so simu ino busungu
Let me tell omuntu asinga okuwa omusungu wafiro omutemu ye muntu asirise kubanga wakukola ekintu ojja kwejjusa. Mwe kubanga muli ba intruders, you are foreigners, you are refugees. But you keep on non torturing Ugandans to the extent whatever you are doing right now, everyone in any such youth organization is going to be answerable.